إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تكاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس تقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يؤتي الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد ان اصدق الحديث كتاب الله وخينا الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة wakul alalatin finar amatendo gana malunge era majifu gaallahu aza wajalla nanyini buyinzala nanyini busobozi ku buli nsonga yonna oyo atulabirira mumbeera zaffe zonna naaba nga atuwa liziki atuwa empewe gyetusa atutekako obukumi mumaaso nemabega nga obukumi obwo bututangira oba butangira ebyo ebyanditutusizaako obulabe tumwebaza olwebyo ebirungi byonna nebyengera byonna byatuwa nga neekyengera ekisingira ddala mubyengera byonna byatuwa kyekyengera kyobuisiraamu obusiraamu obutuufu tumwanjagira obusiraamu obwo obutuufu abutukumire abutunywerezeeko okutuusiza ddala olunaku lwe tuluyimirira mu maaso ge tumwebaza ekyengera ekyokubiri nga nakyo kyabbeeyi nnyo ekyengera kyobulamu okuba nti tukyali balamu tukyassa tetuli balwadde wadde nga abamumuffe babeera balwadde naye tukyalina obusobozi obwongera okuzitoya minzani zaffe amakulu nga tuwongera okuba nga tukola emirimu emirungi tumwanjagira embeera eyo agitukumire atugirewo emisanvu gyonna egiyinza okutuviirako okuba netulemesebwa okuba netukuganya emirimu emirungi egyokutugasa ku lunaku lwensonga tumwanjagiras okusasira nemirimbe eumubawe mahammadin saal wasalama oyo gweyatutumira nga kyakusaasira eryebitonde byonna era oyo gwe yatutumira nga bashiiran wa nathiiran musanyusa ate mutiisa asanyusa atya anti asanyusa aba abamukkiriza ne bagondera ebibiyajja nabyo abasanyusa negyana kuba buli lwogondere omubaka muhammadin salla allahu alihi wasallama oba oli kubulungamu waintutue oho tahtaduu lwemunamugondera omubaka o muhammadin sallallaal wasallama mujja kulungama bwatyo allahu aza wajalla bwagamba wemunagondera omubaka muhammadin sallallaali wasallama mujja kulungama noolwekyo oyiyenna agondera ebiyajja nabyo abeera ali kubulungamu abeera agenda kufuna okwesiima kuno kunsi ne kulunaku lwensonga mutiisa ery abo bonna bajemere ebiyajja nabyo waman yasu ellaha wa rasulah oyo yenna ajemera allahu aza wajalla nomubaka we muganda wange enkomeero ya byonna kanyigo kuno kunsi nekulunakulwaensonga eyazan bellah allahu aza wajalla tumwanjagira atutase embera eyokubeera mukanyigo kuno kunsi nekulunaku lwensonga badu baala bulungi abakkiriza tukomyewo nate nomusomo gwaffe gwe tubeera nagwo ku lunaku noolwaleero omusomo ogukwatagana kuswala nga tukyali mukwaziina tukomyewo oluvanyuma lwokuwumula mwakabanga nga bwetwabategeza nti twawumulamu tumala okwetegereza nokutunulira obulungi obuli mu naku ekumi ezomwezi gwa hulhijja enaku ezo twalaba obulungi obuzirimu era netukubiriza abaddu okuba nti beyunira okola emirimu emirungi munaku ezo mpanjagira allahu azawajalla akirize buli kaweefube woyo eyeetaba mu kulafuubana okukola emirimu emirungi munnaku ezo era muwanjagira akkirize nehijja zaabo bonna abaalamaga olugendo olwo ne bagenda nga ekibatutte kwetoloola kulambula kutuukiriza mikolo gya hijja nga allahu azawajalla wegitusomesa ngaayisiza kululimi lwanabi sallalaala wasallama abo bonna abagendanga bagenderedde kusanyusa allahu azawajalla nakubasiima muwanjagira abere nga kkiriza hijja zaabwe batu baallah barungi abakkiriza omusomo gwaffe guno tucyali mukwaziina nga kumulundi ogwaggwa twatunulira okwaziinaku lunaku lwejjuma ne tulaba nga okwaziina ku lunaku lwejjuma ku mulembe gwa nnabbi salla allah alahi wasallama kwalinga okwaziina kwa mulundi gumu nga kwogatta okukima naye ku mulembe gwa uthman buna affan radiya llahu anhu wakati yeyo yateekawo okwaziina okulala okwaberanga mu kiseera nga imaamu tannabakulimya kituuti kwaberanga wa kwaberanga mukatale kati okwaziina okwo kuliko okusika omugwa wakati wabamanyi abaffe okwaziina okwo sahabi wa nnabbi sallaallaalei wasallama omu ku banene ba ummeenu nga ekaliifa owokusatu okwazina okwo kwe yateekawo abaffe ku mulembe gwaffe guno kukyali sunna oba kulamulwanga okuzuula mu ddiini ekibuuzo ekyo bithnira kyenjagala tutandike okutunuulira kuba ensonga eno eriko okwawukana kw'abamanyi ate era okwawukana okwo kujja ne kutuukira ddala eno wansi mubayizi abantu ne batandika okusika omugwa abantu ne bakasuukiriragana ebigambo ebizzito olwokuba bafunye enjawukana ku nsonga eyo abamu ne bagamba mwaba aziina okwaziina okwo mukola bidaa muli banna bidea abalala ne bagamba nedda nabbi salla allah alai wasallama yatulagira okwekwata kunkolaynekunkola yabo abagenda okumudira mubigere noolwekyo thumaani bwenafaani rathia llahu anhu yomukwabo noolwekyo okwazina okwo sunna awe enjawukana nezijja kati biizinina ensonga eyo gyetwagala tutunuulire tulabe abaffe ekituufu kyekirwa okusinzira kubujulisi tuja kutununira enjuli zombi abaffe bujulizi ki bwe besembesa abawalimu be twasalawo okukulembeza mubitabo byaffe ebibiri bye tusomamu bayawukana omuwandiisi wekitabo ahkamu l adhani wannidaai waal ikaama muganda waffe sami buni frage al hazimi ye yagenda nabagamba nti nokwazina ko sunna jukira bulungi nti ekitabo kino yakiwandika nga akola masters mushariya era sheehe adoktur saudi buni ibrahimu ashiraim yeyali mushirifuwe era ekitabo kino basalawo okukiteeka mu purinti olwobulungi nomugaso ogukirimu umulkura univesity ye makka gyeyasomera era gyeyakolera masters kati kino kyekimukubitawo byetuze tusoma nga bwenize mbategeeza kati ye yagenda na sayidi yegamba nti okwaziina kuno okwaziina okwa othumaani kwafuuka sunna era tukina mutawaana kukukolerako kati ateye muganda waffe abdul kaadiri bun mahammad buziyaani aljazaair abdul kaadiri bun mahammad buziyani aljazaairi mukitabo ke nga kino kyekitabo ekyokubiri kyetusomamu safwaatulbayan fi ahkami l ikama waal adan ono ye yagenda n'ekigambo ekigamba nti okwaziina okwo kwali kutuufu mukiseera ekyo naye oluvanyuma kati ku mulembe guno gwe tuliko okwaziina okwo kubeera beda nanyonnyola ensongaze ekitabo kye kino sheekh albani yakisomamu nga tai naba kukifurumya era nabako okulungamyaku yamulungamya shekh albani bwe yamala okusoma ekitabo kino wayitaho ekiseera na musiramunanaba kufuruma kitabo kino ndooza emyaka nga kumi nkusoba niye oluvanyuma yasaraho ekitabo kino nakifuruma era nga abu obaida mashhuru hasan asalmani hafizahllah ngeronnaye omukubayizi bashekh albani yakikolako takidiimu amakulu yakikolako enyanjula kati yo ono nga bwe ŋŋambye yagenda n'oludda olwo lugamba nti okwaziina okwo tekusaanidde kubeerawo ku mulembe gwaffe guno gwe tuliko naawa ensonga nga bwe tujja oziraba beznilla mumaaso katujja kusooka tutunuulire ebigambo bya muganda waffe oba ensengeka yebigambo mu kitabo kya muganda waffe saami al hasmi agamba nti al adhaanu lisolati al jumua gwe mutwe gwomulyango al adhaanu lisolaati el jumua kana adhanan wahida okwaziina ku lunaku lwejjuma kwaringa kwamurundi gumu siwal ikama fi ahadi nnabii sallallahu allah alahi wasallama wa, wa abibakarin wa umara radia allahu wa wakana yarfa'u hina yajrisu aliman ala -al lmimbari yaimukanga na yazina ngayimamu amazokutura afazaada fazada radia radiyallahu anhu athanan al athalitha ala zawra'i uthmaan bun affani ukwazina kuno yakwongerako okwaziina okwokusatu nabanyonyola umusomo gwaffe gwakulembera nga tuunabagenda mubureke nti ukwazina kuno abamu bakuyita kwa kubiri abalala bakuyita kwa kusatu lwaki anti n'okukima nabbi salla allahalhi wasallama yakuyita kwaziina yagamba atya swalluu baina al athanaini limanshaa'a musaale wakati wookwaziina okw'emirundi ebiri eryo yoaba ayagadde okwaziina okw'emirundi yebiri kwe yali ategeeza wakati wookwaziina nokukima wakati awo kati ojja kusanga muli waye ezimu nga bakuyita kwa kubiri muli waye endala nga bakuyita okwazina okwokusatu kati wanagambye nti fazaada uthman radya llahu anhu athanan thaalithan ala zaura'i hina kathura nnasi okwa zina kuno utsumaani yakwongerako neziwerenja ziina ssatu amakulu okwazina okwa wano nga imaamu atudde emimbali okukima nakuno okubalibwanga kwe kusooka okwabeerangawo mu katale ku kifo ekisitufu agamba nti dalla ala dhalika hadithu saib bunyazidi radia llahu anhu obujulizi tubugyawa muhadisi ya sa'idi mutabani wa yazidi eyo gye twalaba ku mulundi guli eyagjira muli ez'enjawulo egamba nti inna الجuma, awaluhu, al azana yauma aljumuwa kana awwaluhu hiina yajirisu alimamu yauma aljumua ala almimbari jukira wali waggulwakugambi وكان يرفع حين يجلس الإمام علي المنبر قد يجلس بنواريس إن الأذان يوم الجمعة كان أوله حين يجلس الإمام يوم الجمعة علي المنبر في أهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وَعُمَرَ رضي الله عنهما موازين ku lunaku lw'ejjuma okusooka kwabangawo nga imaamu atudde ku mimbali okwazina ku lunaku lwejjuma kwabeerangawo nga imaamu atudde ku kitu tiwagenda okusomera kutuba ku mulembe gwa nnabbi sall llahuale wasalama bwe kityo bwe kyalinga era na bwe kityo ku mulembe gwa abubakari إذا وجهت وشاري كمن يبلغ عمر رضي الله عنهما بمثابة بابيل أبو بكر الصديق عمر بن الخطاب رضي الله عنهما ابن تريج وكدياس جرنج وريال كمن النبي صلى الله عليه وسلم فلما كان في خلافة عثمان رضي الله عنه وكثر الناس أمر أثمان يوم الجمعة bil adhani althalithi abantu bwe beeyongera obungi mukibuga madina uthumaani ibn radia radiyallahu anhu yalagira ne bateekawo okwazina okwokusata fa udhina bihi ala zaurai okwazina kuno kwaberanga eri mu katale nga bwe twakinyonnyola ku mulundi ogwayita fathabbata al amru ala dhalika ensonga eyo nno uthumaani bwe yagiteekawo neenywera era neetambulira ddala eyo hadisi twagiraba ensonga ezi gikwatako n'olukyo tewaliwo obwetaavu buddamu kugiraga kyeeka agamba nti nno hukumal athani athani li solati ljumua ennamulayo okwaziina kuno okwokubiri okwessolayoejjumaa agamba nti ettafaka jumuhuli l fokaha'i ala l ahada biladani althaani alladi zaadahu uthmana radia allahu anhu liljumua wa annahu sunna agamba nti abakenkufumu dini beegatta kukuba nti tukkirizibwa okwekwata kukwaziina ukwokubiri okwo uthumaani kwe kwa ta, ku lunaku lwejjuma era wa annahu sunna era okwaziina okwo sunna yenna aba akwekutteko abeera akoze sunna wastadallu lidhaalika bimayali obujulizi obwesembesebwa ku nsonga eyo bwe buno amakulu abamanyi abagamba nti وقوا زينقوا عثمان قوا سغالون غا سنن ونوي وجلزي بس. ما روي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ان بق محمد صلى الله عليه وسلم يا غاما تفعل عليكم بسنتي وسنه الخرافاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ hadiisi mpanvu nabbi sal la aliwasalama yava eri waggulu ng'atulaga nti ebintu bigenda kukyuka oyo ali bawanga dde agenda kulaba ebintu bingi ebigenda okukyuka oluvannyuma lwa nabbi salllahaliwasallama okuvaawo naye bw'obangaolabya embeera ezo fa alaikumu bisunnati weekwate ku nkola yange wasunnati l kulafaa'i arrashidina almahdiyina weekwateku nkola yange ne ku nkola yabo abagenda okunziira mbigere abalungamizibwa tamassaku biha gyekwateko nnyo wawahu alaiha binnawajizi girumiseeko magego, magego. imamu ahmada e abudawuda59 ne tirmidy yagiwandiika kunamba enkumi biri mulunana mu kumi nattano hadise ngeri hasani sahihe neibuni mage n'abalala bagiwandika agamba nti obujulizi buno babwesembesa nga bagamba nti anna l athan athani sannaho othman obujulizi buno babwesembesa nga bagamba nti okwazina kuno okwokubiri utsumaani bune affaani ye yakutandikawo wanahanu maamuruuna bittibaa'i sunnatihi ate tulagirwa okuba nga tugoberera sunna ate nga tulagirwa mu hadiisi eyo okwekwata n'okugoberera enkola yabo abagenda okuddira nnabbi sall llah alehi wasallama mu bigere liannahu lwaki min al khulafaai arrashidina ono uthumaani alimu abo nabbi salla llahu alei wasallama bayogeddeko nti nno balugamizibwa faswaara athaanan shariiyan nekiba nti olwokuba nti omusajja ono radia llahu anhu yali omu ku abo abaddira nabbi salla llahu alhi wasallama mbigere nolwekyo okwazinakunokwe yatandikawo kwayingira mu mateeka geddiini obujuliza obwokubiri ijma'u sahaba haithu anna uthmana lamma shara'a alazana althalithu wafakahu sa'iru ssahaba bissukuuti wa adamu al inkari okwegatta kw'abasahaba lwaki uthumaani bunafaani bwe yateekawo okwaziinaokwo basahaba bonna baamwegattako batya okusirika kwabwe ne watabaawo n'omu akitamwa faswala egimaan sukutiyan ne baba nga bakyegasseeko olw'okusirika kwabwe wayuayidu dhalika ma jaa fi baathi riwayati al hadihi assaabika ekyo nno kinywera olwobumu ku bujulizi oba olwali waye zimu ezajya nga zigamba nti falamu yaib annaasi al thalika alaihi basohabatibatamwa ekyo usumaani wakad abu alaihi hina atamma salati bimina songa nga ate basahaba batamwa era ni babakocye bagamba uthumaani ono we yajjuze swala emina amakulu baakiwakanyanga bagamba nti uthumaani achusize ebintu bya nabbi sal laal wasalam syakagamba ndi kala lhafidu hajar al-asqalani al rahimahullah alaslani raimahاllah ona اlhafiظu tummanyi sabu fat lbar alhaiu mucitabo ce fat bari areyora kukwa zina yagamba nti watbayana bmamala an uثman aحdaثah liilami الnasi bdخuli waقti الsolati قiyasa عlى baقyati الsalawati ni ensonga ennyonnyoddwa tumaze okunnyonnyoka mu ebyo ebikulembedde amakulu bye yali ayogeddeko waggulu nti mazima ddala ofumaani yatandikawo okwaziina kuno lwakutegeeza bantu ekiseera ky'essola eyejjuma nti kituuse kiyasan ala bakiyyati ssolawaati nga ageraagera nya ku ssola zina endala كبا استلا زيندا زيبرانو كو ازينا نغسوالينو تننا با كويميللاو اغامبا فالحق الجمعة بها وابقى خصوصيتها بالاذان بين يدي الخطيب قد ناغامبا ولا لا انت لما زيد الاذان الاول كان للاعلام عثمان يونو okwaziina kuno kweyateekawo okweyongeramu oko kwali kwakulabula bantu na kubategeeza wakana allathi baina yaday l khatibi lil inswati so nga ate kuno okwazina okwo nga imaamu amaze okutuula ku kituuti okukwo kwakulagira bantu kusirika nti imaamu agenda kutandika okusoma hutuba noolwekyo ebigambo ebyo byonna ne hadisi nga bw'aziraze hadisi gye tusoosa okulaba waggulu hadisi ya nnabbi salla llahalehi wasallama ng'atulagira okwekwata ku nkolaye ne ku nkolayo abo abamuddira mubigere ne ku hadisi gyalesa oluvanyuma ng'alaga nti nno basahaba beegatta olw'okusirika kwabwe so ngaate osumaani bwe yakola ekirala ekyokujjuza essala emina so nga ate enabbi sallllaal wasallama yasaala biri biri bakigaana tebaasirika baabakore nekye boogera nga balaga nti ekyo kyakoze kikyamu okugeza nga ibnu masudi abdllah ibn masudi radillah anhu yasalira emabe ga othumaani ngajjuza eswala bwe yamala okusaala nasaba nti nsaba allahu aza wajalla akiriza ekora akabiri lwaki anti nabbi sawsalm kyekyetulagira okukola wano nga tuli mukifonga wano abantu ne bamubuuza nti ate kakati lwaki okola bwotyo lwaki osaba edduwa efanana bwetyo ngaate osaalidde mabe gawe n'abalaga nti nno kyali kikyamu okumwawukanako lwaki baali muhijja abantu baali bavudde mubitundu ebyenjawulo nga tayagala bagende nakigambo kigamba nti basahaba bannabbi sallllalwasalama baawukana sahabi omu aganya okusaalire mabe gawa sahabi omulala nagamba ntiyensonga lwaki teyayawukana ku imaamu ono yensonga lwaki tyyawuanakuimaamu nti ebibi byobijya bibiri otwalako ekisinga obutono nolwekyo ono abdllah bn masud raillau anu yalaba nti byombi bibi okwawukana kueimaamu ono kibi n'okujjuza esswala kibi naye nga kino ekyokusaalira mabe gawe ngajjuza esswala kyekitono ku bibibi nebibiri nolwekyo kekyo kyeyagenda nakyo noolwekyo sieke naabuleta nga bujulizi kuba ensonga eyokubiri gyalese egima osahaba basahaba okubanga btbeegatta mungeri ki okusirika kwabwe ne batabaako kye boogera ekyo kyali kiraga nti nno bakkiriza ekyo usumaani kyeyakola bakkiriza ekyo uthumaani raia llahu anhu kyeyakola nolwekyo obo bwe bujulizi bwe besembesa abesaidi endala obo bwe bujulizi bwebesembesa abagamba nti enkola ya uthumaani eyo yali sunna inshaallah tugenda kukomaawo nga tulabya esayidi emu esooka egamba nti okwaziina kwa uthumaani kwali kutuufu ku mulembe we yakuteerawo era kutuufu ne mu kiseera kino lwaki anti omu ku bakaliifa ate nga nabbi salla llaal wasalama yatulagira okubanga twekwata ku bakaliifa abo abagenda okumuddira mu bigere ate era basahaba baasirika amakulu okusirika kwabwe kwali kusiima na ku kkiriza ekyo uthumaani jakml aran ku mulundi ogujja tugenda kutandikiraawo ngaatulaga nti abamanyi abalala bo balaba thiatha weraund era agenda kulaga obujulizi bwabwe then bwe tunamala okutunuulira ebigambo byono tujja kusembyayo ebigambo bya muganda waffe oli omulala ye alaba endaba eyenjawulo

وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله يا نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته